Okay, nze waso Emmanuel. Muli mtia mikono jange. Keep subscribing Ugandan Lifestyle. Timu ya kula njidaba. Timu ya fekuze. Enyumbe egeze fuse ntemu. Enyumbe egeze fuse ntemu baba. Timu emenya amateka. Mwebali njoko wanga mtula zomu kwa noku subscribing. Tukula ne Biva Organic Healthcare Products. Wali ku Jessica Beauty Center. Tujanja visa butonde. Janguwa kujanja visa. Emere jolia. Eso kula nga butonde. Tukuye. Igize daya tengejo inokulia. Muna vichibyo inokulia. Au wenyini ku Jessica. Dr. Senjo babera ho. Level 3. Kakati. Omchala gumita Anita the Diva. Yaba imbira kayimba Zero Distance na Ashwanda. Dindindi mukamanya kayimba okakuba. Kali katabu akatali kwa dechibuzo ya dechibuzibwa. Yomkwa na bakuba dance olwanu nafe tukiriza 00 Anita Zero Distance. Akayimba kabasingo kagala abantu beka sese. Bakanyumirwa nyo. Nengo omchala yaba mzala kasese nyakasanga awava. Babi omchala ono yakuba natula ganti agenda bawakabi. After some time, nabula. Anita, I'm going to try to look for this lady. According to what I saw yesterday, was too bad. Man, bachala bannafe na jemuli. Abagaliza Uganda ebirungi. Omulanga gw'omukyalo na Anita mumuyambi. Ngabe muyaze muyamba abantu bonna. Abali mu gwanga wana balina ebizibu. Mbega eridde. Buli alaba story eno. Buli alaba show eno. Una woli. Ng'osobola okubaako ky'oyamba Anita. Newe zitaba sente. Newe basala. Nobira kumukonekta kumbraswa muyamba bambi muyamba omukyala. This story was so bad akusaba kuchinala bi yesterday mushala munna for that beautiful lady bambi nanyoledwa nyona amanya nyo omukyala ono bambi ayavude ne yogerako ne rwanako bujyo tubuzani tabulira wa ngatumanyi wante wajiya bulira bambi omukyala ono yaimba Zero Distance akayimba yagame yafuna omusajja. Bwafuna omusajja, omusajja ono amukwana n'amutwala. Bwamutwala, Anita n'agamba omusajja muneze ndi muyimbi. Kwa omusajja zisibimanyi oba oli muyimbi. Kanti amuneze ndi muyimbi. Tuyime mpola tujafunamu. Kano n'amukwatirako n'akuba akayimba ka Zero Distance akawaletera ssente bitirivu ennyo. Kati munnange Anita yagambye yaguma n'afuna olutalo lwa Gayoni yamukwana baawe. Okitegedde? Bwalufuna n'ala niko okubeerawo n'akuba ebivulu wano nawali wano nawali ng'ali olutalo lw'omusajja. Nga sente bazifuna. Naye nga buli sente yona Anita gyafuna agiteeka ku sente z'omusajja bazimbe kalina egwe. Anita olumavuma lw'okuzaala n'amala okuzaala bulungi nnyo musajja yamugamba kyagala kulaba music industry njagala opowe. Era projekiti Anita yasembye gyetwasembayo okulaba bakayita akayimba kali Wine and Wine keyima ne wizomanizo mukamanyi. Wine and Wine ako. Kati Anita agamba ali mukubonabona mu mboka. Yagambye bintu wammanga. Yagambye asibirira njaga asibirira mwengi. Enjaga n'omwenge yagala omusajja amukuba yenna ifani byemulako ebyokyafani bya Anita enajjudde ebizigiro mu feesi yenna bamufumita amacupa kugambye sitori yabadde mbi nyunyunyu bade muyamba Anita mumuyambe yagambye ayiza n'okufa esaawa yonna kubanga enjaga emususeeko bwagala omusajja agula emmere omusajja atagula mmere bwamugamba gula omwenge gwagula enjaga gyabaliisa yenna dredi bazikuddeyo okitegeera. Dread zona bazikuddeyo omwala alabika bubimba abuulira mazima bino bintu si byakusaga. This is what is going on. Mubirabe ebifaanani byebyo ebyomuwala Anita the Diva embeera gy'alimu yagambye ayinza okufesa yonna bannange muyambe omukyala ono bambi bambi mumuyambe enaana abaasobodde but this is how omukyala ono yabaddeyo side zentinde eyo gyeyasangiddwa naye si kiru gyannakatono badde had banne abaagira music industry n'olyomu waali asemena akakongo munoonya Anita unawaali alabike nti aweebwa obuyambi ajanjabibwe atoliwe mu rehab agenda gweddalu agenda kufa okusira ku state mwali ekenyini ebigambo yabyeyogeredde embeera esinungi n'akuba omulanga mumuyambe tuli ku Uganda Lifestyle tukola ne Edgar Wekilifusali MDS Property Consultants fetutunda amateeka kawanda awe tuli noonyako ku Facebook njakuwa ennamba yange.